Mike njirinyeko yadesimula bo wakabi omukwateko tegeza Kenzo president wa for wakabi yadesimula bo wakabi mukwateko omutima ogonya manda yatemereko omulabye ampadde cash nangambye namba esimu ngi musomereko na yasaze wonti no ankwateko omutima ogonya manda yagumpeko angabanyizeko nango rombeo landiro yabadango bana yakibukemo anti ruli balumu nange nenji zimba ko atene mupangisa koloza siku bya nyo. Thank you very much. I'm at the one Peter Chitumba Eric Bagalanyo. Masaba lokundo nyako ku YouTube take am Chitumba Eric. God bless you. Chitumba Eric, God bless you. Webali nyo ebali ddala. Naye ngaba tukirira njagala tugende nga kubuza yebibuzo. Ogamba ekisoka. Ogamba tola bana yo nkubira esimu. Esimu nyi take am software abayogera akolanga screen reader. No gamba koru balirono. Yeah. Kakati ekyo kubiri. Yeah. Ogena no sindikira WhatsApp messages ne ebifananyi. Yeah. Ngate simu iyo no gate wali abirabye. Otegeero te kino kye sindikira je bali no ekifananyi. Gundi. Ere simu yo ne bisome so lo kusomera kala ekifananyi emoji so lo no typing. Eh, wali wa sindikira emoji oseka. Gundi, atulire kisemba yo. Kulabye ngo oyimba no obuka wakuru no obuka otegeero tani president buli bwayimba abuka mukwatalaba. I'm going to go to the house.